mwe tula professor wabanga asomesa ovanga ku chai gonywa ovanga ku buji bonywa ovanga ku njaye jonywa ovanga ku wala jigonywa ovanga ku njaga jonywa n'owuliza professor nga asomesa. Ndabye video nyingi zisaturatinga abakozi ba radio mwenna abamu not mwenna muli mu kuvuma Nalumansi. Kale tulowulirize sigena ze kuvuma kubanja galo yige kuba mwe professor ato kirinzi jako amwe local professor. Omwana gwe bayita Kyagulanyi mugeraageranye n'omugenzi Hamani basudde be bayimbi bayita ba storyteller aba entertainment abayimbi abakusomesa abalinga bannabbi singa tubatwala mu Bayibuli. Basudde yayimba ennimiro y'okubuganga yali ayimba omugenzi Livingstone Kasozi yazanyanga oluyimba olwo ku stage. Bobi Wine aze ayimba ennyimba nyingi nga muzitegeera mu myaka 10 naddala mu abawomba tuutu okuleka ffe babajja abali omutwe gw'engege. Bobi Wine yayimbanga zi freedom yayimbanga zi ghetto ng'ali mu kupreparinga kubalaga nti waludde wano time alibako president oba alibe ekyo kyali sessaawa eno. Yagera n'ayimba Kyalenga bw'obanga tolina magezi galowooza. Kyalenga yali ayimba Uganda nga ga Museveni ne wamukuba amasasi ya gas tamuggyako. Abasinga mwalowooza nti ayimbye mukwano, abala mwalowooza nti ayimbye Babi, abala mwalowooza nti ayimbye buyimbi luyimba. Buli muntu Katonda gwe yatonda nga alimu okubuulira olunabbi. Nabbi ye muntu alangirira ekintu kino tokitegeererawo. Katugenze ku Nalumansi. Mwe ab'obwongo obunafu, abawumba tuutu, abagwaga n'abasirusiru mugenda kutegeera kye yali ategeeza mu myaka ng'ebiri egijja. Abamu bagamba yayimbye Katikkiro wa Buganda, abala bagamba yayimbye Empuuga, abala bagamba yayimbye Nze Bajjo, abala bagamba yayimbye Waiswa, abala bagamba yayimbye Seggirinya, abala bagamba kye bayita eriyo artist. Nti omuntu ng'azze n'akola ekintu nga tutegedde kikyategeeza kitegeeza muwe credit. Nze simuwamumanyi simuwana wana byakajanja naye gayi oba abaako ki ng'ayiiya ebintu kikulage nti he thinks deep ebimu aloota na biroota. Kati nze manyi Nalumansi bwe yayimbye mujja mulaba ajja bakaabirira naye kakati mulufudde ensonga ate namwe okulogerako ne muluwa negative comment kitegeeza kaabayingidde mwegaira mu kisenge ne mubiwuliriza. Kati njagala nkubuulire njagala ombulire omwana oyo kikyatakoze mu music industry era gweomumba tuutu andaba luyimba ki message ki gyatayimbye award ki Bobi Wine zatawangudde. Pala award zonna nga zikyali z'amaanyi award zonna yazimalayo. Era yayimba mazima mawanvu mwabutegeera mu myaka emeka. Kakati bannayuganda bagamba tokola kyenkola wabula kola kyenkugambye. Kati abasinga Nalumansi mugamba yayimbye mwala ovanku muntu ajja n'ateekawo eŋŋombo neekwata oyo Bobi Wine asobola okukyusa generation. Bobi Wine asobola okukyusa ekigambo ye muntu yekka aleeta eŋŋombo ne zikwata. Walya oba watya ŋŋombo ze mujja kiwulira Kiwaani Bada zonna muziwulira nti ŋŋombo yazitadde mu bavubuka kitegeeza asobola n'okukyusa omulembe. Kati buli omu bamuyita Nalumansi gobadde okimanyi nange bampita Nalumansi neze binnyumira kwate kina kye kinkola kubanga nange n'akimpita tategeera ani gwe yabadde kye bayita eriyo artist composer omuyiiya. Mu Bayibuli babayita bannabbi baloota buloosi bibayimba mubate mubitegeera mulo okuba muli babongo bunafu. Era nze newunya omuntu addaawo n'avuma olimba lw'omwana sooka omu appreciating okubanga ayina he thinks deep. Soko mu appreciating tofa ku binaku binasimanyi ngoma simanyi biki fa ku message. Soko mugambe omuvubuka ono yakoze ekintu ovanku muntu agamba nti Bajjo linge omusota nengo genda kirowooza akuvumya omusota mu 2000 ngogenda kirowooza mu myaka gwa 2023. Basudde yayimbanga ennyimba abakazi ne mumukyawa mwazitegeera afudde. Era saawa zino basudde singa wali singa teri muyimbi amusinga maanyi kati ye Bobi Wine. Tibasudde yagendanga n'ayimba mukyala Mugerwa n'ayimba ennimiro z'okubuganga n'ayimba ekiryo n'omuwafu nga bisinga n'amaala naye nga tolina kyotegeera naye ng'ate musajja mu nabbi nga Basudde byonna ebiriwo Basudde yabiyimbako mwambale engoye yayimba obwavu. Njagala ombule Basudde kikyatayimbye kati njagala ombule Bobi Wine kikyatayimbye.
Era mu Uganda emba nakinga music industry Bobby Wine yebasudde Camilo ne Paulo Kafero Bebe Kulu ye Livingstone Kasozi Livingstone Kasozi tiyali wa amaini ya Batisanga ne nyinga mu basudde ne Kafero nga bamwaka respect era kwa amanyira Bobby Wine tayina kyatakoze Camilo ne tayina kyatakoze noyo Bebe Kulu wa tayina kyatakoze naye nga abasinga okulota n'okulaba ewala bamuyita Bobby Wine ne okuba ku bakyala baabwe Zuwena yasooka okubeera sita yali serebu ne Daniela ne Babi yaje n'abalaga platform y'obukulembeze Babi yabasinga businzi magezi nti she's a leader by nature buli munsi Katonda yamuwa talent Zuwena yamuwadde talent y'okuba nti yabasinga ng'erinnya Biden Daniela yayina erinnya naye kano ka Babi ng'okalaba kakulembeze kagezi so bright girl woman kati ye Bobby Wine Bobby Wine bamani basudde era bwalifa ye muntu ataliva ku mitima gy'abantu nga basudde ndozala Katonda bwatambuza sebata yali abasinga omutindo ebiseera ebyo kati kitwale nti sawa zino music industry ye sebatanyiza kiwani sebata wa music kati David Lutalo kakati gwavuma Nalumansi ng'oli radio presenter oba failure tali muntu atali failure asobola kuvuma luyimbo olwo nga tonawulira ngoma nga tonafa ku ddoboozi appreciate the message appreciate omuyiiya abamugamba kati abamugamba Katikkiro Mpuuga Bajjo Waiswa Segirinya kati nafu tetumanyi yayimbye okuleka nzi yali omuto gwengege nze nga sinamuddayo kukola criticism ate nsooka mu appreciate nga kuba nti is a very talented bright boy Pozi nesuka yange egudde kanve ku video bajja gabanje koze ndi werere ndi musawuna ndi abulamu atenze bantu ndakubona abona tebantu ndakubona abona